mba mchaa bagara balonji abe kumira kusenga Facebook 56 ora lero nzizo okwogera ku nsonga za mwana muwala Precious Remy ezigenda maaso bezibu tikidde social media ensangi zino. Mwana muwala ono bam proposinga oba yafuna proposal y'obufumbo okuva eri ew'omwagalwawe omwami ayitibwa Raymond, ng'omwami ono kigambibwa nti nkuba kyeyo era ng'akolera California oba ekyeyo akikubira California. Bingi ebivuddeyo nebyogerwa, obufumbo tebugenda kuwangala. Actually ba bloggers, ba namawulire, ba bangi nga bogase ne ba presenters ba TV programs ezimu baadde boogera ku nsonga zino. Bagamba imbu, nange ndi nkuba kyeyo by the way, obadde tokimanyi. Bagamba nti bankuba kyeyo abasajja balina omuze ogw'okwefunira ba celebs nga baagala okukola erinnya n'akukozesa okuyitirako okukola erinnya. Naye buli omu alina ebigendererwa bye. Ngenda bagamba ekintu kimu nti mu mukwano ebiseera ebisinga teri muntu agenda kwagala nga talina kigendererwa, taliiyo. Either ekigendererwa kya kuwangala naawe lubeerera, either ekigendererwa kye kya kukozesa, either ekigendererwa kye kya kulyamu. Buli muntu alina ekigendererwa. Naffe abakyala oba naffe abakazi tulina ebigendererwa lwaki tugenda mu mukwano oba lwaki twagala abantu abamu be tubatwagadde. So nsobola okuba n'omusajja naye nga siina programu za mufumbirwa, nga nina bigendererwa byange, either njagala mulinnyira ku madaala kutuuka ku ssaddala, either njagala kumubbako ssente, either kugamba buli omu alina ekigendererwa mu mukwano. So teriyo muntu ali kwagala, teriyo muntu gw'ogenda kwagala nga talina kigendererwa lwaki alinaawe. Olaba n'emikwano gye tubeera nagyo giyina ebigendererwa. Asobola okuba ayagala omukwano oguli genuine. Ekyo nakyo kigendererwa. Kuba tuyinza kubeera na mukwano like a friend nga tulina kigendererwa. Mamuli awo nedda. Njagala mukwano gwange gwe ninza okuwa ebyama byange, gwe ninza okuteresa ebyange, gwe ninza ali genuine. Okitegeera. Njagala mukwano gwange kubanga mpa kino, njagala mukwano gwange kubanga njagala ntuusa wano, so bwe kitobwe kiri. Mwana muwala no Precious Remy, bangi abavuddeyo ne bagamba nti obufumbo bwe tebujja kuwangala, omusajja mukuzi, omusajja alinza omubba, omusajja bino, omusajja biri. Naye nze nga Senga Faith, view yange gye ndabye mu kino, actually nga kw'otadde ne Donzella, kuba Donzella yalinga eyastriking ekintu kino, oba eyakitaddemu omuliro buli muntu n'ava n'atandika okukirinnyamu. Ng'agamba gaya amumanyi era baaliko bonna. Ate we yaposti nze, buli muntu n'atandika okuvaayo n'obujulizi. Bambi nga waliwo n'omukyala yavuddeyo n'agamba nti mukwano gwe bamufunisa olubuto ne bamuleka nalwo. Era ng'amuwadde engeji nze. Ne batuterawako ne video clips nga bagamba nti ayina omukyala omwami oyo. Era yali oba amukoledde ka birthday surprise, something like that. So bingi nnyo ebyogeddwa ku musajja ono. Nze nga Senga Faith njakubagamba kino. Nti mu mukwano abantu balina ebigendererwa. Ate omuntu asobola okuba malaaya naye ate n'atuula n'afumba. Weewaawo bagamba nti omubbi tasobola kuleka bubbi, naye nze nzikiriza asobola okubuleka. So n'oyo omusajja alinza okuba munkwate bulungi, alinza okuba nga byonna bye bamwogerwako bituufu, byonna ebimwogerwako bituufu era nga byonna yabikola naye nga kati yasazeewo okutuula. Ate era obusobozi weebuli okubanga yazze mu bulamu bwe ng'ayagala kumukozesa kulinnya ddaala, ayagala kumukozesa kututumuka, ayagala kumukozesa bamwogereko. Kubanga muno ensi eno mugiraba, bwolinza okugamba kati nze nganyirwawa nga mmanyikiddwa mu ebyo ekisiru. Munnange waliwo abantu ng'asobola okusasula ssente just amanyikwe. Nga ye kyayagala, ayagala kubeerako nga serebu n'ayagala bamumanyi. So gwe ng'okirani tekiri mu makulu, tosobola nakiroboza naako naye ate ngaye muna ekyakolerera. So n'ekyo nakyo weekiri. Waliwo scenario yaliwo emabegako munansonyiwa okuleeta omukyala ono mu nsonga zino, naye naye byamutuukako kko yalimbibwa nkuba kyeyo nga yali oba akolera Qatar oba Dubai, sijjukira bulungi. Omukyala Farida Nakazibwe n'alimbibwalimbibwa omwami oyo n'amukozesa eby'ekisiru oba ensobi. Naye nze ngenda kugamba ki, nze siina gwe nnenya. Omukwano togunenyeza munno. Omukwano teguliko mugezi, omukwano teguliko musiru. The moment you fall in love, oba ssaawa yonna w'ogwera mu mukwano, tosobola kugamba nti osigaza amagezi oba tokyategeera mpozi nga toli mu mukwano.
Ate kati fene bwe tunaayogera ne munaaleeta obukakafu obwenkane eggulu ng'omwana muwala ye teyeekubye mu mutima gwe n'agamba nti no omusajja ono kamuleke mulimba tajja muleka mukitegeera mulimba tajja muleka kugamba ye kennyini ebiseera ebisinga omuntu waaba ali mu mukwano ne bw'omulabula n'omugamba nti omuntu oyo gw'olina mulwadde kankubira asobola obutamuleka so amala kulozaako ku bulumi amala kulozaako n'akakasa nti ddala omuntu ono gwendi naaleka si mutuufu n'alyoka akyenenya naye wekibanga si ekyo osobola okusiitaana bambi so nze mbagamba kino nti ebintu by'omukwano bino si byangu era teriiyo mugezi ate bakazi bangi abafereddwa ate era abasajja bangi abafereddwa mbagereza kati ng'ono omwami David yali ayagala omuyimbi Namiiro ebyamutuukako nabyo mwabiraba so bangi abafereddwa mu mukwano just nti abamu bwe bafera katugambe abo ba MP mbalaba abantu abakulu ab'ebitiibwa tasobola kuvaayo n'agamba omusajja yanfera oba omukazi yanfera ajja kusirika n'ebintu bye kati bano ba media personnels be tulaba kubanga bye byabwe ebiseera ebisinga obulamu bwabwe obutambulira nnyo ku social media naye gye bali eyo nga bagagga tebatambuza bulamu bwabwe ku social media gayi n'amutagetinga nga amwagalako ssente and in most cases onizo gamba nti gayi alina ssente ze nze zanga nizo okuba tazaagala munnanga alinza okuba azaagala omulala nza okubanga ne ssente sizaayagala naye ng'ayagala kwebakako n'omuwala oyo akola ku TV okitegeera nga kyekimutta omusajja asobola okukola buli kimu nga yayagadde okugenda mu magulu go nze kambabuulire omusajja asobola okugula emmotoka nga naye agikugulira lwa kugenda mu magulu go omusajja asobola okukyala n'ewammwe naye ng'ayagala kugenda mu magulu go nga talina gyakutwala talina programu spendinga bulamu bwe bwonna naawe kubanga ekigambo okuspendinga obulamu bwo n'omuntu omulala for the rest of your life kiyingiramu bingi ate kirimu biwanvu kyova olaba omuntu agamba ngumye obufumbo bulimu bingi nti waabanga asazeewo nga nange nsazeewo tujja kuyita mu bizibu byonna nga tetwawukanye naye waabanga yajja mu bulamu bwange alina byayagala otutuukiriza bw'amala obbituukiriza ebizibu byonna ebigenda okujja mu bufumbo tugenda kunzika nga twetadde kubanga buli omu yalina ebigendererwa ebibye kati twabiggusa nenza n'okuba kyange sinnakiggusa kuba nze nali mmanyi tugenda kuwangaala ffenna naye gwe ngekyo wakiggusa ate sinza kwekakako so omwana muwala ono nze nsobola mugamba kimu nti yekkaanye yeesalirewo bw'aba awulira ayagala musajja we nze sirina buzibu kubanga era amwagala amuwasa ate nanze sinze katonda agamba nti it will end in tears kubanga waliwo ne possibility okubanga omusajja ono byonna yabikola yayenda yalimba yakumpanya yakola byonna naye kati ng'atuuse ng'akooye ng'agamba kati kenfunye ono kampumule tubirabyeko tubiwuliddeko ate nga naawe kennyini awuliriza audio eno oba alaba vidiyo eno okimanye bulungi nti kisobokera ddala omuntu okukyuka kisobokera ddala omuntu gwali omanyi nti asobola kukola kino okukola ekintu ekyo so nze nga nze ngenda kugamba nti bangi bagamba it will end in tears but it might not end in tears it might end in glories mu everlasting marriage and even a happy one sina everlasting but happy one so munnange nze bye byeninza okwogera ku nsonga ya mwana muwala ono precious Remy era mukwano yo nanze gy'oli I wish you the best on your new journey n'omwami wo ono kubanga omuntu waaviirayo na proposinga nawulidde nti beesanga ku nyonyi it means they have been on different dates at least ayinako kaamutegeddeko ebiseera ebisinga omukwano tuguyita muziba naye n'omukwano si muzibe by the way nti tewekkaanya muntu kumutegeera bulungi woba omwagala obeera excited obeera kugamba oba owulira nti everything is right bimala kusoba n'olyokugamba hey, how did I end up here oba natuuka ntya wano naye kyona kyekiri as long as weekwasizza mukama n'omugamba nti nkuwongera omuntu ono gwe nfunye nze manyi buli kimu kisoboka era nze nga nze ngamba mwana muwala precious Remy bw'abanga omuntu waamwagala afumbe buli omu alina ennyota ye buli muntu ayagalibwa differently osobola okugamba nti kamuleke katonda ate n'akukubako omulala ng'ate ye mubbi naye kubanga nti togenda tamanyikiddwa
tamanyikiddwa era nono Raymond singa Donizela teyavuddeyo bano bonna byonna tetwandibitegedde. Bandisirise kubanga that is what happens. Abakazi bakolebwako ebintu naye n'asirika okukuuma ekitiibwa kye. Okitegeera. So munzikirize nkome wano gwona wenna awulidde audio notera subscribinga kwegatta ku channel yaffe ate n'akaduuka teekako n'obeera ng'ofuuse mmemba. Kyonna kyoyagala okubuuza oba okumanya ebikwatagana ku nsonga z'omukwano eby'omu kisenge byonna onteera mu comment section mba nkikolerako video n'enki uploadinga. So kyowerabiraku commentinga naawe otuwe ndoboozayo oba naawe ogabaneko naffe manye ki ky'olobooza nga ggwe ate omuntu ku nsonga za mwana muwala ono Precious Remy omukama bankuumire temujja ng'oku. Yeah, yeah.